mwebale kwe kumira kumukutu gwa Ugandan lifestyle amanya azisiga bamurishide kati bobuza Ziza Bafana kishyabadde anonya mu mpale y'omukazi amunange naye kiyinza okumulema okwanukula mugamba munange mukazi gwe badde olingiza bishibi wateriseeyo waradde waletiyo waradde sente zo bibi biri kubayimbi baffe mwimbi omusanga ayagala kubeera legend naye nga byakola muganda wange toyina osinzira kugamba nti kino kye tunamujjukirako ita ku 07 9 6 8 5 2 kujjanja abalwadde ba house pressure sukari omugejjo amannyo agaali ebiwuka n'abasajja kusajja ekisenge amunange tebitambula bulungi munange waliwo emmotoka ekika kya tata UAV 0 9 6 X era neyageze maso n'okubeera ng'etomeregana n'emmotoka ekika kya bus enonono nga ya government kuba yabadde yamakomera UG 0 3 4 U munange kabenje kaneno kabadde osaidi zeyo emiti yana eranga waliwo abasibe abagenze maso n'okubeeranga abalumizibwa kibi nnyo kibi ddala waliwo omwami omulala ononno nga ye Saalongo Yasin Lukwago atemera mu gy'obukulu saawa zina 3:09 yavuddeyo ng'alaajana agamba muntaase munyambe obulumi bunzita nga bw'omanyi munnange abantu twekwana naye sinti buli mwana wa muntu bamuzannyirako sinti buli mukazi ategeera kye kimu ng'omukazi omulala Katonda bakuyamba n'akuwa omukazi gwemusobola okukkaanya naye ise emikono mu maaso ogambe nti alhamdulillah kale kati kaakati mu mbeera bw'etyo yali okutobba nga lumu omwaka 2016 munnange enjego eyatuuka ku Saalongo Yasin Lukwago ne kati akyagitenda agamba nti nno yali ayina omukyalo oyo Babra Najjuka baali batuuze saidi zeeyo edamba kome mu district ye mukono ekyo kizinga era Saalongo ono yali musuubuzi ow'amaanyi era ng'asuubula byennyanja kati yazaala mu mukyalo oyo omwana naye munnange oluvannyuma ne bafunamu obutakkaanya baayawukana naye ono n'asigala mbu ng'aweerezaayo akasente ng'alina making a sure anti buli lunaku asindikayo omutwalo kati lumu mbu omukyala yamukubira essimu n'amugamba nti njagala atusisinkane wano mu mbeera bw'etyo musajja wattu wakati mu kusisinkana omukyala oyo Babra yali ayina ebintu byakutte ono byatasobola kubeera ng'ategeera wabula mu kukyuka n'agenda maaso n'okubeera ng'abimuyiira mu kubimuyiira munnange teyasooka kubanga akitegeera nti ono yali asidi yawulira bintu nga bimwokya n'alowooza oba yali amuyiiridde buugi oluvannyuma ennyo kwe kukyekanga nga munnange olususu lutandise okwefumba era we yakizuulira nti bamuyiiridde asidi yakuba omulanga era omukyala n'agezako okudduka wano ne bamugoba kakana nga bamukutte baayagala okumukuba bamutte era ono yagenda maaso n'okubeera ng'amutaasa naga temumutta oyo maama wa mwana wange mumuleke wabula mumutwale ku poliisi baamutwala ku poliisi era ono agamba nti nno baamusiba era yakoma okulondoola omusango guno eno ndowooza mu 2019 naye n'abivaako ng'alaba tebikyayina kyebimwongerako musajja wattu agamba nti mu kiseera kino eno abeera wa mutabani wamanyikiddwa nga Yasin Sali mwana muto ayina emyaka 16 naye yalabirira kitaawe agamba omwana n'ebyokusoma yabyesonyiwa n'asalawo okukola mu mpolampola obusente kusobola okulaba nga amujjanjaba agamba ekiseera kituuse naye azitoowereddwa bimutamye agamba abasawo baamugamba nti waliwo omukisa ye okuddamu okubanga alaba singa babeera bamulongoseza bulungi amaaso ge ne gaddamu okulaba mu mbeera bw'etyo asiba ku mazzi olw'ensonga nti omuliro guli eri gukyamulimu munda buli kaseera alina okubeera ng'anywa amazzi ag'okumukumu era asaba buyambi.
wamwe. Mwabitegedde nga vixin idaya mash ono nno nga yageze maso n'okubeera nga bambula mu bwensi. Mwana weyo obujiri yaliko vixin mu kayimba ka kigwaleero aka Bobi Wine wali ng'ayimba ne Nubian Lee. Bambi yafudde kibi nnyo kibi ddala. Nze Ssegawa Murishidi mbaagala nnyo mbaagalira ddala.